baga matula vitani kana friendship wali wali ntula we bigamo ne binsi kwako ngane busakali singa sako singana oba singa kati ndiwa wali wali ntula we nimbale bintu byompesizamu nempuliranga esanyo linzito kamala wali wali mbira unentunulije bifananye byo nentunulia je tuvude Nenda bange bisera bya fevija maso bilungi nyo kamara. Amazima gali nti. Nkufiringa munda moze. Kuulira munda moze. Mbadde ne mikwano. Nali ne mikwano. Naye sifunanga ko muntu. Alinga gwe. Era sirifuna yo muntu. Alidda mu kifocho. Oli wano vakaindi.